Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aboluganda mwegendereze nnyo ekintu ekiyitibwa okwagala. Obadde okimanyi nti bw'obbinkira ennyo mu kwagala ekintu otuuka ekiseera n'okifaanana. Tugeze nga bwe mulaba kyali waffe oli omutamiivu gwe mumanyi. Buli omu amwogerako nti mutamiivu, naye oyinza okuba nga tewali n'omu yali amulabyeko ng'anywa omwenge. Naye olwokuba nti yabbinkira nnyo mu kugwagala, yatuuka ekiseera n'agufaanana nga ne bw'aba atanywedde oli asobola omuntu anamanya nti oyo munywi wa mwenge. Kati nga nze bondaba wano olwaleero sambadde enkofiira y'abasiraamu, siri mu kkanzu y'abasiraamu, sisibye ekitambala ky'abasiraamu, era sambadde sappuli. Naye bwe nkubuuza nti nkulabikira nga wa ddiini ki, ansi esobola okukulema okunziramu. Kuba kati nze ne bwe nnyambala sappuli era oli antula n'aŋŋamba nti oyo lwakwambala sappuli ne tagifaanana. Oba okitegeera bwe kityo n'omunywi w'omwenge bw'akyala ewuwo tosinza mubuuza nti onoonywa ki, omutula butunzi n'omanya nti ono ekyokunywa kye sikirina. N'omunywi w'enjaga bw'omusanga ne baba talina musokoto, osobola omuntu n'alaga nti ono munywi wa njaga wadde nga tomusanze ng'aginywa kubanga yabbinkira mu kujaagala n'agifaanana. Oba okitegeera olaba n'abawagira ennyo abatemu batuuka ekiseera nabo ne bafiiringa ng'abatemu nga ne bw'okaayanamuko naye ku nsonga yonna ne mufunamu obutakkaanya akusuubiza kutemula wadde nga ye tatemulangako. Naye olwokuba nti yabbinkira nnyo mu kwagala abatemu era ogenda okukola kimu bibiri, nja kukubira gundi nze nkuba bukubi essimu ne bakukima gwe nno neegendereza nze nsobola okukuleesawo famire yo oba okyayagala obulamu neesonyiwa. Olw'ensonga yabbinkira nnyo mu kwagala abatemu n'atuuka ekiseera naye n'afiiringa obutemu mu ye n'afaanana abaki abatemu. N'olwekyo mbasaba twagale ebyo ebijja okutuweesa ekitiibwa nga tubifaanana. Toyagalanga ekintu nga bw'onootuuka ekiseera n'okyagala nnyo n'otuuka okifaanana nga kikuweebula buweebuzi na kumalamu kitiibwa mu bantu. Yagala ekintu ekijja okuweesa ekitiibwa olw'okuba okifaanana. Kitegedde muganda wange, okwagala kintu kikulu nnyo.